era mu kyondo ekya Buwarabu omukulembeze eggwanga eritibwa lya America Donald Trump abadde akyali mu kyondo ekyo ekya Buwarabu ng'agenda maaso n'okuleka nti oboolyawo atalaaga mu mbeera emu oba endala yatandikidde ku bugenyi e Saudi Arabia gy'amaze obudde obwerako era nga tusuubidde agenda kuba avaayo mangu nnyo ng'alina kyamaliriza kubanga tutegedde nti waliwo kyagenda okuzzaako amala agende munda mu ggwanga eritibwa lya Qatar. Naye okusooka omugenyi nga bw'abeera omukulembeze eggwanga lya America engeri gyekiri nti abadde mugenyi mu ggwanga eritibwa lya Saudi Arabia bamuleetedde akacaayi okumuwa akacaayi ak'obugenyi. Bamuleetedde akacaayi ak'obugenyi. Abasajja aba Saudi Arabia balina akacaayi kaabwe okayita kakaawa ke bayita gahwa kati bakaleetedde omukulembeze w'eggwanga eritibwa lya America Donald Trump ne bamuwa kagahawa anyweko ng'era omugenyi. Munnange tukwaniriza mu nnyumba temuba kkubo tukwaniriza mwami Donald Trump yabadde atudde ne Mohammed bin Salman de facto leader w'eggwanga eritibwa lya Saudi Arabia era akavidiyo akagenze maaso n'okuleka nti kavuddeyo katambuziddwa nnyo ku mikutu emikwanira wala bakulengeza nga bawa President Donald Trump kagahawa anyweko ne Mohammed bin Salman naye ne bamuwa mu ntebe mwe yabadde atudde. Kati Donald Trump yeebuzaabuzizza amazima gali nti yagaanye okunywa kakaawa k'Abawarabu gahawa yagaanye okukanywa kakati yakakutte bw'ati mu ngalo n'abeera nako ne yeebuzaabuza nga bw'akatunuulira yagaanye okukanywa. Trump aganye okunywa gahawa w'Abawarabu era tugenze okwetegereza katambi gye kaggweredde ng'akazizza wali ku mmeeza oba yakanywedde nga kamera zivuddewo naffe tetumanyi naye nga yagenze maaso n'okuleka nti oboolyawo yagaanye okukanywa. Maybe nga yagambye nti mukampakingire mu katwale ku Air Force 1 n'agenda nako naye nga kyekyo ekibaddewo gahawa akakaawa akakeetanulwa ennyo Abawarabu oba akacaayi. Donald Trump omukulembeze wa America mu vidiyo bakulaze nga kati omukulembeze ali ku level ya Donald Trump tasobola kumala geesiga bantu yagenda nti yadde Saudi Arabia tutambulira mu kimu naye gahawa nedda. Tegedde nti omukulembeze wa America muzimu ku security protocols zaabwe zibayitamu tebamukkiriza kumalaga tomalaga muwa kyakulya. Kakati kimu ku ebyo bibaddewo highlights ezimu ku ezo ennene ezibaddewo ku bugenyi bwa Donald Trump munda mu ggwanga sofa eritibwa lya Saudi Arabia bimu ku bitubadde twakalaba ataddeko Pal FM ekkulera omuntu wa bulijjo bwe bitambula Saudi kakati mu mbeera yemu mbadde ndudde nga mbategeeza ne mbagamba nti Donald Trump ali mu kweshapinga okugenda maaso n'okuba nti oboolyawo alaga ensi nti kakati yaliwo. Yes yeshapinze bulungi era bw'otunuulira eggwanga lya America mu kaseera kano bw'ogeraageranya America bw'eyimiridde. Yes America bw'eyimiridde ne mu kisanja ekya Joseph Robinette Biden Jr. ono yamuyitanga Siripe Joy nga bagamba nti twetaaga okuzza America waggulu. Ebyaddala bawulirwa ennaku zino bawulirwa Abamerika bawulirwa lwa Donald Trump eggwanga aliwanise mu ngeri emu oba endala bendera agiwanika mulungi. Katugambe nti mukulembeze wa vibe mulungi Donald Trump mu kuba nti ayogera nnyo ebiri controversial n'ebyo ebyandibadde ayogera ng'omukulembeze omanyi gye tafaayo kati ayina engeri gyagenda maaso n'okuba nti awanikamu eggwanga lya America mu ngeri emu oba endala. Kati mbagambye nti kino agezezzaako nnyo okuba nti akikola okuzza America ku top atya agezaako okulaga nti America ly'eggwanga erisooka lyeri influencing ensonga ez'enjawulo mu nsi. America yasalawo kino ffe tulina okuleka nga tukulembera mu byonna. Ekyo abadde akikoze bulungi era in fact wabaddeko okunoonyereza okwakoleddwa munda mu ggwanga lya America nga baagala okulaba approval rating ye ebadde eri etya myezi at least teziweze ena ng'akulembera. Approval rating munda mu ggwanga lya America eyongedde okuba nti erinnya. Approval rating abantu abakkiririza mu Donald Trump byakoze oba bagamba nti byakoze yes biwanise eggwanga lya America byakoze bigasse ku ggwanga lya America bagamba nti erinnye. Yes
erinye n'okusinga we yajjira mu bukulembeze bw'eggwanga lya America abangi abaali babuusabuusa ntalina kyagenda bayamba bagambye nti byakoze policies zaakoze mu myezi mitono amanyi abadde bize ekyenkanidde awo abadde akola kino akola kiri ayisa kino kati ebadde erinnyemu somehow approval rating America bagamba nti kisajja kijja kukola yadde kikatwewungu yadde nga kyogera nnyo kirabika kijja kukola kyekyo approval rating ye erinye mukyala Grace okuva Texas awuliriza nnyo program ena ali wali mu kitundu eky'entebe ali ku holiday wangamba nti gwe alonde mu America yanga nze nalonda mukyala ffe twali timu mukyala naye olaba essajja kyamu bwekikola sajja kikola kakati mbagambye nti bwatu babadde akoze kati ekirala kyabadde akoze Donald Trump ekiyinza okuba nga kimwongedde ne yes kino engeri kimwongeddemu okuwanika erinnya lye ono Donald Trump gwe tukubuulira mukulembeze wa America bwe yajja mu ntebe bannarepublican babadde bakutte mu ntebe ya America bannarepublican ebyafaayo byabwe birimu okulwana birimu okukuba birimu okitegeera kati Donald Trump atayina approach gye yaleese ng'eyagala okufaanaganamu ey'abannademokrati si balwanyi nnyo tebali nnyo violent baagala nnyo ebya diplomacy okuteesa kati Donald Trump alina ebintu bibiri bye yagasse wakati mu kulaga Abamerika nti nze mutuufu yagasse diplomacy abadde atambulidde nnyo ku diplomacy okitegeera ate era nakali akaabwe nga tekabuliddeeyo diplomacy aterwa kuba nti diplomacy we era alabika nga wanjawulo kuwa bannademokrati kuba ebibi byakulagira ayagala bateese naye ng'ate bw'alagira okitegeera ekyokulabirako bayita Zelensky bamugamba nti twagala kuteesa olutalo lugwe kino tukikola na kino ffe tukuwa ssente bw'ogaana tugenda kukola ki bwetyo kati akuyita ku mmeeza mu nkola y'emirimu eya Donald Trump bw'ebadde abadde nga abakulembeze abayita ku mmeeza ayagala entalo ziggwe for example lwe Syria ayagala another olw'omunda mu ggwanga etibwa erya Ukraine ayagala luggwe naye atera approach ye ebadde efaanaganamu ey'abannarepublican si eri nti tuteesa buteesa nedda approach ye ebadde nti tuteesa njagala luggwe mu ngeri ya kibuli bw'ogaana tujja kujja ku ssente gwerasha bw'ogaana tujja kuteekako natti kati bwatu bwabadde abadde agezaako okuyingira mu layini ya diplomacy atuteese ensi teyeetaaga kubeera mu ntalo naye ate era ne kali tekeebulizaayo n'ekirala bw'oba otunuulidde enteeseganya ezibadde zitambula wakati w'eggwanga lya America n'eggwanga eritibwa erya Iran era kibaddemu diplomacy naye era ne kali akaabwe tekeebulizaayo batya Omwirani babadde batuula naye mu Oman ne Roma babadde batuule Muscat ne Roma naye ate ku side endala nga bali mu kudeployinga byombo badeployinga ennyonyi z'omutawana zi B2 nuclear bombers bateesa side eno ate eno beetegeka baagala kuba okitegeera kati yoyo mu America owa Donald Trump abadde agezezzaako nnyo okukola byombi ateesa bwakanga okitegeera bwati wabadde akikoze ateesa ate akulaga nti ajja kukuba okitegeera kakati ku ky'Abahuthi nkuwa byakulabira kwotegeere ku saidi y'Abahuthi yasoose kubakuba okumala omwezi mulamba bwe yamaze naga kati ceasefire era ne bateesa emmundu yasirise babadde bakuba Yemen okumala omwezi mulamba n'omusobyo nga bafaafagana n'ekibinja ekyo kati mu ngeri eyewunyisiza buli omu omwani n'ekiyingiramu abraptire ne luggwa Donald Trump n'agamba nti yes lukome ateesa ate no bwalwana ateesa okitegeera bwatu byabadde kakati ekirala ekibaddewo eggwanga lya Israeli nabagambye nti balina obutakkaanya kakati ne Netanyahu ayagala olutalo lugwe tulaba nti The Inside Story wabale tuwuliriza ayagala olutalo lugwe tulaba nti Abayisirairi bakyali baabwe ayagala olutalo lugwe era balina obutakkaanya ne Netanyahu ennaku zino baagala olutalo lugwe olw'e Gaza Israeli egamba nti lwaki luggwa America agamba njagala luggwe ekitundu ekyo kiberemu emirembe tukikulaakulanye Donald Trump side ya diplomacy okitegeera ayagala luggwe kyokka era engeri gyali nti ali controversial nnyo kali tekeebulizaayo bwe yali yakajja mu buyinza Netanyahu yagenda n'addamu n'akutulwa ddiiru eya banka busters bomu ezo ezaawerebwa okubibwa mu bantu abangi
yazimuwa namugamba genda gwomanyi oba obakuba obamalawo ab'egaza gwomanyi yazimuwa ensi negamba nti ono omusajja agenda kuyamba ate eggwanga eriyitibwa lya Palestine. Banka Busters Joseph Robinette Biden Jr. yali yazima Isirairi olwo olwajja bwati n'azibawa kati ate olwamaze kuzibawa naga kati njagala ceasefire kugamba alinga mulalu byakola byebyo alinga mulalu alinga kinenga ategeera nno munasonyi ogamba nti alinga mulalu naye alabika ye bwatyo yasooka Banka Busters olwamaze naga kati njagala ceasefire muwulidde kera balina obutakkaanya n'olugendo yaganya okugenda yeewaabwe kakati ye agamba Iran tuteese ku kya nuclear bw'ogaana ngenda okubalula diplomasi wa Trump yeewunyisa agamba mu Iran tuteese ku bya nuclear naye bw'ogaana ngenda okukuba ojja kumpulira kati ekiri latest atuliriza ataddeko paalo nga bwe mugambye nti binabadde abikola ye bwatu bwabadde ebbanga lyonna kakati ekiriwo ekiri latest Syria waliwo okujaganya Syria bajaganya ku streets eziwerako bagenze maaso nwe kandi bajaganyiza Donald Trump abajjeeko natti kigamba okuba nti kibaddemu nnyo omulangira wa Saudi Arabia MBS Mohammed bin Salman bakkiriza natti ezibadde ku ggwanga lya Syria okuzirifutinga. Yes, eggwanga etibwa lya America amulege tujja e Saudi gategezezza nti bagenda kulifutinga natti ezibadde ku ggwanga lya Syria ate nga jjukira nti America saakujjako natti n'abalala nga bagoberera kubanga natti y'omu America ebuna kasa America akuteekako natti buli gwakulagana naye abaakutaddeko tokkirizibwa kukolagana na ggwanga nga America liteekako natti bw'oba oli mukwano gwa America tokigeza abajja kutta naawe bussi kasito owulira nti Syria mutaddeko natti Uganda ndi mukwano gwa America kakati naawe Uganda oba omutaddeko kakati atuliriza Syria mu kire ekikeesizo nnako olwaleero bakubye embuutu bajaganyiza bakubye fireworks ze bakubye si za mwaka kuggwako wabula babadde bajaganye eggwanga balijjeeko natti era tutegedde nti pulezidenti akulembera eggwanga lino eriyitibwa erya Syria ali ku nnyonyi agenze Saudi Arabia. Yes, agenze Saudi Arabia. Trump nga tannaba kulabika nti ava munda mu ggwanga eriyitibwa erya Saudi okweyongerayo pulezidenti wa Syria bamuyise bamugambye nti jangu mumalirize n'ekisajja Pulezidenti Ahmed al-Shara bamuyise bamugambye nti jangu abasaudi bamukubire mugamba nti jangu tukuwolereza omusajja America akujjeeko natti era bagambye nti mu kibuga ekiyitibwa Damascus wabaddeyo okujaganya banansi bakubye ng'ombe bajjeyo emmotoka ne bakuba eng'ombe bagamba nti bannange tetukiraba ng'omuntu awonye natti natti y'omu America ogimanyi tekosa bukosa gavumenti nammwe mwavuwala bannansi kubanga eggwanga lisobola okubanga terikyasobola kutunda kintu n'eki kati Syria natti ezigibaddeko olwaleero babasumuludde babadde nga bavudde mu kalantiini owa COVID era bajaganyiza katamule gategezezza nti Trump nga tannava Saudi gyaganidde okunywa gahawa waabwe abayise Pulezidenti Ahmed al-Shara ajje. Trump ategezezza omanyi agambye nti yes I accept to say hello ngenda babuuzaako byebyo bye baagala bavunnamira America baagala balaga nti be bakabaka akatage yes I accept to say hello ngenda babuuzaako ab'e Syria ajje. MBS yakibaddemu amugambye nti Syria ebintu gavumenti yakyuka abaana b'e Syria bajjeeko natti Trump kati jjukira nti bano babedde ku babedde era Syria natti bagenda kuzirifutinga ezisinga ddala okubeera ennyingi. Syria kitegeeza kinene okubajjako natti kyovulaba ne bannansi bavuddeyo ne bajaganya kubanga babajjeko natti. Trump agambye nti yes I have agreed to say hello ngenda mubuuzaako olwaleero luno nga tannaba kuva munda mu ggwanga eriyitibwa erya Saudi Arabia n'ategeeza n'agamba nti it is now their chance to shine. Sebu yasalawo agambye nti it is their chance to shine. Syria ke kaseera kaabwe bashayiringe it is their chance of greatness ke kaseera baddemu babeere eggwanga kasooli yavaawo bwatyo bwategeezezza naye nga amawulire agaliwo minisita w'ensonga z'eggwanga Syria bamuyita Assad al-Shaibani bwatyo ategeeza n'agamba nti it is a pivotal turning point for the country. Basanyuse Assad yavaawo baali bamuteekako natti eggwanga nga baavu
bayina ebyobugagga bayina amafuta bayina buli kimu naye nga tokkirizibwa kusubuligana Syria okujjako banywanyi abatono barasha bachina n'abalala babadde akukuta nabo eggwanga libadde bubi bannansi nga bali bubi kubanga babadde kunnatiza eggwanga eriyitibwa eri America kati Trump kakkiriza yes it is your time to shine abakizaga ke kaseera mukole kimweyagale no problem basoose mwegayirira ne bagamba nti waaye tubadde tusaba Saudi Arabia yesabye MBS yakibaddemu era bwe kikutuse essimu nevuga okuva Saudi negende Syria ne bategeeza Ahmed Ali Shara nti waaye duka misinde era ali kunyonyi osagana America Ahmed Ali Shara ali kunyonyi musajja watu agenze kwebaza katugamenti agenze kwebaza agenze mu ggwanga lya America kufukamira rather Saudi afukamire yebaze sajja babajjeko nati nga babitambula bagenda kusisinkana Trump oluvanyuma yeyongereyo agenda kata na oluvanyuma mu ggwanga etibwa lya UAE wenatuliriza ataddeko Pearl FM ekulera omuntu wa bulijjo bwe bitambula webale nnyo webale eddala kankujukiza bannaffe aba Mandela Group of Companies abo banyene City ne City Oil Petrol Stations okwetula eggwanga ovuzi w'ekidduka abagamba nti kaakano osobola okuwangula emmotoka ya Zelfel Kaya masanze tegenda mafuta gula empira ebiri ekika kya Lingnong okola ne wheel alignment ofukenda mukisa genda okuwangulira emmotoka eyo ate nga tugamba nti kaakano osobola tugoberera ku mikutu gyaffe egy'emitimbagano tuli live ku YouTube Pearl FM News ojja kuba tufuna bulungi ne ku TikTok Pearl FM Radio liking sharing era commenting ne muno mugamenti byonna bigenda maaso abifuna butereevu wano okuva mu studios eza Pearl FM ne kujukiza Modus Management Services nga buli jjo bali bukote zimbe kitibwa Kamule abo bakujja ko swese opangisa gwe ali eyungo okuyo okugoba n'abapangisa n'ekizimba apartment obakedi tofayo bakwasa ekizimbe bakubanjize ofune sente zo mu budde nga tombye na muntu yenna Land Road kuba ku noti 559 7 noti 597 noti 778 5 mwemu 25 5 musatu netukwanjulira kawa mpologoma akolewo bakabaka bwa Buganda okuva mu teekateeka emmwanyi akawonedde kende kawa yennyini bagamba nti grams za 5 grams za 2 5 12 5 ne kilo emu abazadde abalina abaana abadda ku masomero n'abaana abali awaka akaseera kano magulire kawa mpologoma oyo awagala obwongo ate omwana n'aba nga alasabulasa mu kilasi genda wali ekatuku muganzi lwazza agapeshanize kansanga B&B supermarket enajjera n'amatundira amalala omusuubuzi eyetaze kakawa kana kakawa mpologoma ojja kuba ku noti 7 noti 3 mukaga 2 5 7 noti 3 noti 7 5 emu 85 nkaga mwemu 18 ojja kuba ate obafuna bulungi bannafaabo Prestige Margarine nsajja wa mulembe alimu ekirisa ekizimba mubiri namwe abagenda ku mikolo mwekwate kusaba bakery kubanga akekiriza n'ofuna magoba agawerako maduuka ne supermarket wonna okwetula eggwanga Prestige nsajja wa mulembe ojja kuba omusangayo mu kikuubo genda okukyapa General Enterprises opposite ne Nambusi Arcade katukomewo tubirabe waliwo minisita alabudde gavumenti ya kuno agambye Buganda eteekateeka okuleeta Katikkiro nga president ate nga General Muhoozi atongoza abasirikale omutwalo mulamba MTN Voice Bundles ziri bei dondolo okukubira emikutu kyonna mu Uganda. Funa eddakiika 25 ku nusu lukumi zokka. Okuzigula nyiga *1 biriemu hash olonde daily bundle oba kozesa My MTN app oyogere ku bei dondolo ne MTN kubanga bwe twogerera awamu tewali kitulema. MTN enkola n'obukwakulizo bigobererwa. MTN erungamizibwa Uganda Communications Commission. Kankwanjulire kawa mpologoma. Kawa mpologoma obwakabaka akolebwa okuva mu nteekateeka y'emmwanyi terimba akawoowo eddekende. Ono kawa yennyini ali mu mpimo bya grams 2 5 10 25 5 ne kilo emu ate ng'ali ku bbeeyi esobolwa buli omu. Abazadde ng'abaana baddayo ku ssomero mubagulire kawa mpologoma anti awagala obwongo oteekateeka kwanjula weekwate kawa mpologoma omusiiko obulungi onyumisa omukolo gwo afunika ku muganzirwaze katwe mu supermarket ne maduuka go
wonna. Omusuubuzi tukubire ku 0703 62 57 13 ne ku 0779 11 14 nkaaga oba ku 0784 43 22 14 nywa ku kaawa mpologoma okakasize ddala nti emmwanyi terimba. Boda, ntwala ku Finance Trust Bank. Lwaki tutambulawo? Wamma gwe boda. Ogenda wa? Ku Finance Trust. Awo ku mulirwano. Tambulawo naawe. Naye bano bagayi ba boda babadde kintambulewo ate nga wala. Ku Finance Trust Agent Banking byonna ebikwata ku by'ensimbi bikuli ku muliraano. Kubeere ng'oyagala kuggulawo akawunti, kuggyayo nsimbi, kakubere kuteekayo nsimbi, tusanga awo ku muliraano. Weetegereza akabonero kaffe aka Agent Banking akabakwataganye mu ngalo. Finance Trust Agent Banking, banka ey'oku muliraano. Finance Trust Bank erungamizibwa banka enkulu ya Uganda. Sente za bakasitoma zikumibwa ekitongole ki Deposit Protection Fund of Uganda okutuukira ddala ku bukadde 10. Big thing kabode MTN Super wali yakapya musite wali yakapya. Weefunire essimu ya Kabode Super empya olwonyumirwe GB 16 ez'obwereere. Osobola okutandika ng'osasulako emitwalo 4.5 olw'endala ozisasula mpola ng'ossaayo sente ezitasukka siringi 10 buli lunaku. Ate osobola n'okusasula buli wiiki oba buli mwezi nga tuli wamu. Vibe zaffe teziremesebwa. Enkola n'obukwakkulizo bigobererwa.